kitundu ky'e Nabweru Katooke amasannyalaze gamaze ssabbiiti namba tegaliiko nga kinaganyizza bizinesi z'abantu nnyingi n'abantu abasulamu ng'abantu batuwadde ku bizibu bye basanze ng'amasannyalaze gano gavuddeko ng'era twogeddeko n'abantu abamu ne batuwa ku bizibu bye basanze. Twayogeddeko n'omu akola ku saaluuni n'atugamba ebizibu bya obuzibu bw'ensanze amasannyalaze gavaako byuma biba bifa n'emiryango gy'aba ayagala ssente kati awo tuba tukola loosi y'amaanyi nga abasaalu ennaku bbiri nga girina amasannyalaze omulala tuba kulira buli kiri kimu bwekiti tugizeeko amasannyalaze kuba abakajja bokka okujja essala enviiri balinga ndowooza ataano oba abiri oba asatu naye nga tefuli masannyalaze. Twogeddeko ne ku mulala akola n'ebyokukanika naye n'atugamba ebizibu bye. Nze nga kolera ku masannyalaze buzibu bwa maanyi sooka bwavu butuluma tukola mmere ya leero eno gavumenti bw'emisolo ogenda okwetegereza nga gavumenti yo nga yo gavumenti yandikyusizzaamu oba ekitongole ezze kiriwa oba eteekemu ffe bantu ba bulijjo twegabire amasannyalaze genge waffe e Uganda ge batuseera tugakolera wali waffe ne bagaguza ab'ebweru ku layisi ate ffe bannyini masannyalaze ne bagatuseera okufaako obufi dakiika ntono nnyo layisinsi ng'ekuggala wiiki yennyini gye mulimu amasannyalaze gaaliiko olutuli eki bagenda mu wiiki ewedde ge batulumye ennaku kola nga bwe batasobola kutusonyiwamu omwaka gumu gwa layisinsi nze layisinsi yennuma amasannyalaze deko n'omulala akola by'ebyokunywa naye n'atubuulira ennaku gy'asanze. Amasannyalaze gaba gagenze ebyaddala mulimu ebintu byaffe byetufiirwa bingi nnyo ne tuba tuyingiza ssente zikendeera mulimu n'ebintu byetukoleramu loosi nga bingi like kati ntunda ice cream ono mukola ku makya bala nkozesa amata neteekamu biki ebikozesebwa sijja bibagamba naye weekanga nga tasobola kubeerawo bbanga ddene nti singa ziba ziwezesa nga 8 nga amasannyalaze gadde gagenze dda olwomba mmaze okukola loosi. Ekyokubiri tukola obutunda nina fridge wano obutunda micungwa biki wesanga nga byonna bifiiriddwa amasannyalaze gaba gakoze eki gagenze ate ekinnuma ne gatagenda just ssaawa busaawa wabula ne gagenda olunaku lulamba kati okuva jjo kwosa jjo tumaze ffe wano mu katundu kaffe ebyaddala nga tetulina masannyalaze twebuuza kiva kutya abasajja ne tubakubira amasimu tebatukwata emicungwa gye nakamula luli obutunda bwe nakamula luli obumba bwafa ice cream gwedde yalimu yenna yaliwo sinsi mutwalo n'okusoba byonna byafa n'enkola loosi era madamu Irene wotusangidde wano nga tuli mu mbeera sigadde nze Nantume Irene.